nga tubyogerako omusajja Bobi Wine mwagala nnyo omusajja oyo naye twali mu bende eyo nze nga nakatandika okuyimba nino limba lw'omusambwa ebiseera ebimu kubinasooka okubeera naye mbaddeko naye ebiseera ebimu naye byenzijukira ebikulu byenjagala obbanyumiza twava ku show kulogiziko twali tusuze ne Bobi tusitama akabalaza kaffe kakati bandi awo nga Bobi afuddeyo ne gitaayi natandika okusundaasulamu awo kuyimba nange nevaayo nga nesibe katawulo mpolampola nange netuna wali ku lubalaza nemugamuze baba we bali kuba ndongo nange ni musajja wa ddamu banange oli bwakabi ensize simanyi nakumanya nali sisuubira nti oba wali baayo n'olunaku nembako ku show wamu nga tuliko abantu batya babiri naye bannange nkubidde show mu kusiima awo nga tuli mu byaffe namaana agamba naye ate nze gwosiima ale nze nakutegeera dda ng'akumanyi kunze wantegeera otya koje wayimba akayimba kano muli ekashi naye nze nafuna omusambwa nga nguyita Munyankole yali nalulungi gwe kiki otomanyi ku Munyankole kakati nga weyekubira gita nangamba kankulage nti nno akayimbako kanyumira ngenda nakakukubira nga nkayimba omukulu Bobi natandika muli ekashi naye nze nafuna omusambwa nga nguyita Munyankole kayimba kange nakayimba nakamala nange nembeera nesanyuka nnyo olunaku olwo lwankolera nnyo gomanyi okubanga sita w'ensi yonna ayimbye mu kayimbako ate nga akamanyi kati ate sita kyava mbuuza naŋŋamba naye lwaki weeyita sita nga ate tonnabeera sita kunze olimba naawe nze nabeera sita ntya olaba gwe olina ba followers bayitirivu nnyo bakugoberera nze nkwegomba kati ate olaba omumanyi nga wayigana akayimba kange n'onkubira namu mbeera sita oba sibeera sita mubeere bulungi onyo kitalo nnyonyini ddala Pepideo afiiridde mu bulomi emboozi ya Pepideo Yino kitwakamala okukola ng'agamba Bobi Wine musajja wa ttabu nnyo ne Juliana Kanyomozi era nga obulamu bwonna abadde yeesunga at least okukola kolabo ne Juliana Kanyomozi kubanga muyimbi wa ttabu w'amaanyi nnyo byakola bibadde bimukolera. Bobi Wine agamba nti yamusanga emubende nga tanafuuka kyali namugamba gwani nze Pepideo namugamba okuva n'olwaleero yongerako ekya star gwe Pepideo star kubanga ogenda kubeera star nkulaba oyimba bulungi emboozi eya Pepideo kanjikuteere owulire nga we tujja maaso awo tugende tumanye ekiri emulago. Subscribinga g'omupye yakajja olaikinge okomentinge ate osharinge otegeze bano ate bategeera amawulire gano. Twabasuubiza buli ekiguddewo mu ggwanga nga kya mugaso tulina okuba nga tukibaweereza nga tukibatuusaako musobola okuba nga temukimanya bulungi nnyo. Banze ebyaddala nze star ze bapita Pepideo star noonyako abamanyi abakozeeko nange embeera zange mumanyi naye nzisobola genda ggulu kubanga nze n'embeera ya ggulu coronavirus yagenda okujja mu Uganda ate munnaye nze mu corona mwenkoledde n'ebintu ebimu ebirala kubanga nalaga amaanyi mangi jja wakati mu corona okiwulira nalaga amaanyi nange nendyoka nzikiriza tekituufu nina amaanyi okitegeera manyi mulimu amaanyi ageetaaga naawe nga gw'osooka okwekkiriza gwe nti ekintu ekisobola nomala n'ogamba naawe ojja kubeera kino kati nze abantu bonna benkolako ne babeera bulungi basooka ne bakkiriza ng'ate gwe bakkiriza ate ye yekkiriza dda kuba nze neeyita sita nga neesi tennamumanya naye olwedi nakimanya ndi sita lumu twali mubende byenkugamba byonna bituufu
kubanga nze buli gwenjogerako bw'ayaba ayagala nga nnoonyako nga tubyogerako. Omusajja Bobi Wine mwagala nnyo omusajja oyo. Naye twali mu benda eyo nze nga nakatandika okuyimba nina olimba lw'omusambwa. Ebiseera ebimu kubinasooka okubeera naye mbaddeko naye ebiseera ebimu naye byenzijukira ebikulu byenjagala obbanyumiza. Twava ku show ku lodges kwe twali tusuze ne Bobi tusitama kabalaza kaffe kakati bandi awo nga Bobi afuddeyo ne gitaayi natandika okusundasulamu awo kuyimba nange nevaayo nga nesibye katawulo mpolampola nange netuna wali ku lubalaza nemugamuze baba we bali kuba ndongo nange ni musajja wa ddamu banange oli bwakabi ensinze simanyi nakumanya nali sisuubira nti oba walibaayo n'olunaku nembako ku show wamu nga tuliko abantu batya babiri naye bannange onkubidde show mu kusiima awo nga tuli mu byaffe namaana agamba naye ate nze gwosiima ate nze nakutegeera dda ng'akumanyi kunze wantegeera otya koje wayimba akayimba kano muli ekashi naye nze nafuna omusambwa nga nguyita Munyankole yalina lulungi gwe kikyo tomanyi kumanyankole kakati nga weyekubira gita nangamba kankulage nti nno akayimbako kanyumira ngenda nakakukubira nga nkayimba omukulu Bobi natandika muli ekashi naye nze nafuna omusambwa nga nguyita Munyankole kayimba kange nakayimba nakamala nange nembeera nesanyuka nnyo olunaku olwo lwankolera nnyo gwomanyi okubanga sita w'ensi yonna ayimbye mu kayimbako ate ng'akamanyi kati ate sita kyava mbuuza naŋŋamba naye lwaki weeyita sita ng'ate tonnabeera sita kunze olimba naawe nze nabeera sita ntya olaba gwe olina ba followers bayitirivu nnyo bakugoberera nze nkwegomba kati ate olaba omumanyi nga wayigana akayimba kange n'onkubira namu mbeera sita oba sibeera sita ngubeere bulungi nze bambatadde bwenti bwe namugamba nagamba ekituufu obeera sita ekituufu kyekyo kati maze nekitegeera koze nze namanya nina kuyimbira bagezi nina kuyimbira bayimbi abayimbi bayimbire abantu nze nyimbira abayimbi nebayimbira abantu nga tumaliriza banfollowinga era mikwano kyange bonna mwenna abayimbi nga tumaliriza music industry ogirabawa mu korona ono obanga avuddewo n'abayimbi abasabiriza okyayita muyimbi kati oba erinnya ogenda lyejjako nze ndi muyimbi omanyi kyetaaga omuntu atajjukira gye yava tosobola kumanya gy'olagase nze ndi musajja muki muyimbi sirirekerawo kuyimba kuba kati nyimba nnyumirwa waliwo okuyimba we nakuyimbiramu nga nze nina okuteekamu ssente negayirira na buli kimu naye ate kati waliwo we natuuka just nyimba lwenjagadde neŋŋamba kati kanteekeyo ka vidiyo kati kambayimbireko kuba ssente weziri ate n'abantu nabayimbira dda temulina kye mumanja nyimba zonna wabula kiri kyombuuziza ekyabayimbi wembalaba industry eno eya music abayimbi mutandika okugaziya ku bwongo bwammwe okumanya ebirala bye muyina okukola mbeere nga aluna mu biru nagenze wali emakindi ngendyawo nnyo mu restaurant ye nawali ewaani ewa Misa Kisemakula ngenda nendya kamere n'abayimbi abalala mukolewo ebintu ebifaananako bwe bityo kola restaurant eyo gy'obeera bajja kujja bafaanizi bo bali emmere yo bala baziyimiriza kolawo boutique ebintu ebyenjawulo bannange muleme ate kutufuula nti nno abantu muleme bafuula nti muyimba buyimbi naye temutegeera obwongo bwe muteeka mu kuyimba ate mubuteeke mu kulaga abantu nti mutegeera thani okulaga nti mwalonda bironde nti kyakugwako bugwi kyali kizunga nekikugwako ekyoluyimba n'olufunaawo naye nga gwe omuntu wali tokola ki wali totegeera so mutuswaza nnyo abayimbi ebyo bibyo saagala bayiwa nnyo kuba mbaagala nnyo ku mutima naye mbabuulirira bannange buli muyimbi eyategeera ensi bw'erina otambula tali bubi abayimbi si bonna abayimbi abasinga bali bulungi kuba bo bategeera n'ebyokuyimba tebaagala kumanya kuba nze waliwo nange beneegomba okulabako nga bayimbi naye nga simanyi wamusanga simanyi we ngenda mujja nga ne bweba sho talitegeka sho ne bwe bamukubira bajje bamutegeke tasobola kujja tayagala ssente ezo ye yayimba kunyumirwa gye bali nga ngamba oba luli kyadde nenda bakujuliana kanyomozi oyo ye ne bwe ba miliyoni jja gisasula
kati banafuna ku sente luli nali siina naye mbanja gisasula mpulidde waali nanga nkuba omubali kubanga nange namwegomba oba kitegeera bangi benneegomba nga nze nga nange bankubira omuziki n'ensimba so bategeera omugaso oguli mu kuyimba ne bakola ebirala bye balina okukola kuyimba olina kuyimba kunyumirwa so si kuno sente bwe ziba n'ogenda okusabiriza gavumenti eyakuwa emirembe okole byoyagala mu nsi okitegeera sente ezo zofuna mu kuyimba ozikolemu byoyagala kuba eyo gavumenti zamazima amatuufu oba mwagala oba temwagala zisigiinaako buzibu ekoli byeyagala sigiinaako buzibu lwaki nti buli muntu yamuwa obusobozi obwenoonyeza sente azifune yamuwa okukola mu nkola yonna gy'osobolamu kubanga gwe sente mwe zikubulira mu kyokola ate mulimu abazifuna saagala ogambe nti nze eno gye nkolera banaye yatuwa newankubadde tukola ate nze sifuna gwe ekyo kyokola manya ate mulimu abakola mu ekyo kinyini era ne bafuna golowooza bafuna batya bategeera enkola gye balina okukolamu ne bategeera n'enfuna gye balina okufunamu ebintu ebyo ne babiteeka mu nkola kyova olaba ng'ate bakkiriziddwa gavumenti kubanga yo gavumenti erina obusobozi obukukkiriza n'obukugaana obwo bwo obuyinza ebulina oba oyagala oba gwani ompuliriza bulungi so kati n'olwekyo abayimbi basobola okufuna sente kuba omulimu gwaffe guno gwe tukola gulimu sente sente ne batazikolamu bya mugaso ne batasobola kubeera nga bamisa kisemakula abalina zihotera alina papaazi wali alina ebintu byakoze alina ennyumba z'abapangisa hotels kakati bannange afunye mu gavumenti oba batagifunyemu kuba ebintu byabirina ne bakamirire bamu ku bagagga basinga okuba abayimbi abagagga naye teera naye abadde eggulu anti kwe kuswala okwo kwe kutuswaza gwe ekifaananyi ky'obuyimbi ekisemberayo ddala kye twegomba nga nze essaawa yonna neegomba kamiliyoni mu nsi muno ti atisirine kale banze mmanyi oba mmanyi oba tammanyi nze naye tetwogerangako nze naye face to face leka twesangako kutuwa ezimu ez'enjawulo manyi nze seefasa ng'omuntu eyakulanga ye wanjawulo nze neeyita sita nga yemanyi abantu tebannamanya nti ndi sita naye ebintu byange mbikolanga sita nze seefasa nze gwe olina okunnoonya ng'otegedde omugaso gwange gwendi nonnoonya ate bonnoonya nonsangamu kyobadde tosuubiranga nenkwanguyira nnyo okusinga ne bwobadde osuubira nze seefasa ompuliriza bulungi naye kati omusajja kamiliyoni omusajja mukulu oyo n'ataswala okibuliriza kugenda ggulu kusaba muntu ate naye gwe yeegomba oli sale musale yeegomba kamiliyoni sale muganda wa pulezidenti era y'omu ku batwala ensi era muwa n'ekitiibwa nange mwegomba sale mwegomba olw'ebitiibwa bye na buli kimu n'amajage byonna n'embeera ze ng'ogyeko n'ebyo n'embeera ze bimwogerwako musajja mulungi owuliriza yeegombebwa naye ate oyo yeegombebwa ate naye yeegomba kamiliyoni ekyo kyo nze nkakasa bw'aba akkiririza mu music kubanga yatukwatanga abayimbi era ayagala music naye akimanyi bulungi nti music wa kamiliyoni wanjawulo ku music waffe abayimba mu Uganda kati emyaka gyonna music yalagawa omuntu lindako nzigusa ensonga ombuuza bingi njagala kugusa nsonga omuntu notewa kitiibwa kyakuba nti gwosinga bakunoonye buki bunoonya ate gwe nosalawo ogenda eri kale ebintu ebyo abayimbi byatuyinze nga nze